Yes, hello everybody. Today mikwano jange abalungi mbanirizaako mwe bali kubeera nga mwekuumidde ku channel eno. Amanyanze Alex Masaba, mukwano gwange omupya tukwanirizaako nnyo, nawe omukadde tukwebaza webali kubeera nga watchinga. Big shout out to all Manchester United fans. Mbagala nnyo mwebala kubeera nga mwagira team yaffe. So olwaleero I'm so much super excited. We are back with business tips as usual. Mukimanyi nti channel yaffe eno yes tusharingirako ebintu ebinatuyamba tweteese tutya okusobola okulaba nti abali ku kyeyo n'emikwano gyaffe abali e Uganda tusobola okubaako engeri gye twetandikirawo okwekulaakulanya nga omuntu yenna ayagala okubeera obulungi. Naye nga sinaba okwanjulira omulamwa gwaffe ogwaleero, mukwano gwange nzikiriza ntumbire ku mikwano gyange mwenna abasubscribinga ku channel yaffe eno, abawaayo ne mutuwatchinga. Mikwano gyaffe bangi mu UK, USA, Canada, Germany, Netherlands, China, abali Italy, muri bangi. We really appreciate abanyinaze ne baganda bange team Qatar, abali banyinaze abali Saudi, Oman, Jordan, Abu Dhabi, Dubai, Uganda, Kenya, wherever buli video yaffe wetuuka. Really we appreciate mwebali kubeera nga you listen and you subscribe to this channel. So olwaleero mukwano gwange nsagala like to take you too much time, njagala nkubulire ekipya kye njagala okusharingako nawe olwaleero. Leero mukwano gwange tugenda kwogera about sources of capital, how to get capital okusobola okutandika business. Sources, engeri ki zisobola okufunamu ssente ezitandika business. So abantu bangi muli eyo mikwano gyange bangi oluusi weebuuza oba munno asobola okubuuza Masaba lwaki totandikawo business n'omugamba sirina capital, ate oluusi sirina mulimu, oba akasente ke mbadde nako naguzeemu puloti nekanzigwako kati sirina zitandika business, oba banzibyeko oba banfeze oba nakozeemu project sente nezinzigwako, so sirina engeri gye ntandikamu business. So mukwano gwange ngenda kuwaako tips engeri 5 engeri gy'osobola okufunamu sente za capital osobola okubeera nti otandika business yo. Mukimanyi nti ennaku zino enjogerero ennaku zino oba endowooza eri muffe abantu ennaku zino, mu especially abakyala n'abaami, naye ng'abaami batono naye ng'abakyala, nti abakyala ebiseera ebisinga balowooleza nnyo mu kubeera nti wafuna omusajja alinawo kasente abeera ajja kusobola okumufumbirwa, oba wafumbirwa family engagga oba nafumbirwa omusajja alinawo kasente ajja kuba asobola okufuna capital. Eyo endowoozeemu n'abaami, mulimu abaami namu abo abagamba nti era ndowooza mubalaba nti njagala omukyala nga alinawo kasente. Kitegeeza omuntu oyo aba talina ssuubi yakufuna sente okuggyako ng'alowoozezza okusobola okufumbirwa omukyala alina sente oba omukyala okufumbirwa omwami alina sente. So yenjeremu abantu gye baba balowoozezza okufunamu sente za capital nga si yakutuuyana. Engeri y'okubiri abantu gye balowooza okufunamu sente nga za capital ye bukumpanya oba kye twandiyise okubba, nti Masaba n'akuwa omulimu oba alina edduuka n'akuleeta ng'omukozi, so mu kifo ky'okukola ne bakusasula omusaala gwo gwe ogira siriiwo oba n'otundawo akakadde n'okabba, olw'okuba oyagala genda kutandika bizinesi yo, olw'okuba otegedde bizinesi gye tulimu weetambula bwefuna. So n'olaba nti omusaala gwe bakuwa tosobola okureezinga sente zitandika bizinesi, n'osalawo n'ogamba kanzibe sente za boosi wange ngende ntandike bizinesi. Naye ebiseera ebisinga abantu ababba sente ezo oba abantu abakuba zidiiru nga bwe mulaba aba socialite nti omuntu nakuba obukadde bwa sente ezo ebiseera ebisinga zigendera awo bwezito. Oluusi abantu tebazikolamu ebintu by'amaanyi because
olumu wobba ssente of course ogenda kuba you fear otya nti bajja kunkwata ate wenagula business neteekako ekipande nti Masaba Nsanzi ejja kuba etambula so ojja kwekanga nti ssente osobola zirya ne ziggwawo nga tukoze na business so era ssente ezo zifa nga tolina kyokoze. Ensonga eyokusatu abantu gye balowoozamu okufuna ssente nga tebatuyane ye betting oba Rotary. Naddala banakapapula bannange mukimanyi nabagamba I'm a victim of sports betting nasibako kapapula so mbimanyi bulungi nnyo nti omuntu kyokulaba abavubuka bangi e Uganda bali unemployed because muntu akeera mu betting anamu 12 15 nagamba kangende nkwate odi 10 oba odi 5 nteekeko 10 nkuba obukadde 5 oba akakadde kamu sobola okufuna capital so eyengeri abantu gye beekuumidde mu bwavu lwa ndowooza eyo so mukwano gwange ali eyo nga olowooza mu bintu ebyo ebisatu nkusaba endowooza ezo zikyuse because tolina muyindi gw'ogenda kukuba oba kumwabya nti ogenda kufuna capital because omwindi omuntu asobola okuwa option 10 nti londako naye nga akuwa omupiira nga ku option 10 ye alinako 9 gw'olinako emu so kiba kizibu nnyo okumubiitinga so engeri esooka emu engeri omuntu gy'osobola okufunamu capital we are looking at sources of capital to start a business engeri ki gy'osobola otandikamu okufuna ssente za business so one source of capital it is called angel investors. Angel investors, what do we mean by angel investors? Angel investors is a group of people who can invest in someone to carry out a business over an individual. Nti omuntu angel investor engeri gy'osobola okufuna mu capital ye omuntu si kinoomu oba group y'abantu abasobola okuteekamu omuntu oyo ssente okusobola okubeera nti atandika business. Ekyokulabirako osobola okubeera nti Masaba ndina idea yo like nali ntunzeeko ku manda nezija nengamba mukwano gwange lake omanyi amanda gano gafuna naye singa ompayo akakadde mu myezi 3 nja kusobola kubeera nti nkundiza ssente zo nga nfunye capital but angel investors ono omuntu baba kuwa ssente tamala kuwandiisa endagaano nti ate osinga ki ate ononteramu amagoba ameka which means you have to build a relationship with strong people n'abantu alinawo kasente ng'omuntu osobola okumusomera project yo n'omugamba singa tukola bwe tuti nabwe tuti singa tukola bwe tuti nabwe tuti tusobola okubeera nti tufunamu kasente so sometimes omuntu asobola okuwa n'egiba emitwalo 5 kakadde naye nga woba olaba nti olina kyofunyeemu it is good n'omuteramu ka interest katono naye nga angel investors tatera nnyo kulimitinga amagoba yagamba engeri gy'onsomeddemu sacula kankuwe weeye naye okole ki onkomezewo ebiseera ebisinga bannayuganda tetuli beesigwa nti omuntu wakuwa ssente ze okomekereza ogyeko enamba y'essimu okyusiza wosula so omuntu naba nga takufuna ekyokulabirako ekirala ekyangu nze natuula neŋŋamba nti nina experience mu real estate so neŋŋamba nti singa nsomeramu bankuba kyeyo ne mbagamba nti singa okwata miliyoni z'6.5 n'ozimpa omwaka oba n'okwata miliyoni 13 n'ozimpa nja kusobola okufunira poloti 5/5 ku miliyoni 6.5 ng'ogenda kuzimbamu emizigo gy'abapangisi oba nekugamba nti okwata miliyoni 13 omwaka n'ozimpa ojja kuba nkufunira poloti 5/10 kyapa ng'ogenda kuteekamu emizigo so wenavaayo nze ne introducinga ekirowoozo kyange ekyo abannayuganda baavaayo bankuba kyeyo ne bakibayinga so ne bateekamu obwesigwa ne bagamba okay Masaba katukuterese ssente gwengeri gy'olina experience mu ttaka omanyi ttaka lwe litambula omanyi gw'onoofunako otya so kuba kati nze nabala nti singa mbaseeringa ekirowoozo kino ne mukibayinga which means omwaka we gunaagwako abantu 20 sisobola kubaguza ettaka nembulako kubafunamu capital wa miliyoni 5 oba 7 okay so wano nze sirina capital gwenteesemu but nakola ekirowoozo kyange nenkiguza abantu ne bakibayinga ekyokubiri sisobola kubeera ku YouTube eno nengimalako omwaka nesitafunako miliyoni 5 zitandika business which means anti wenvaayo nenjogera ekintu bwe kiti n'okibayinga
picking like no sharingirako ne munno. So channel yange eno at the end of the year nja kuba nsobola okufunamu wadi $1,000,000 isobola okuba nti tandikirawo ka business koona. Naye abantu bangi muli mu WhatsApp group musiiba okuva ku makya paka kawungezi n'osangako message 1,000, naye nga mu WhatsApp group abantu 100, 200 obuzeemu n'abantu 3 gwosobola ogenda mu inbox n'ogamba manyi Masaba omwana wange ali admitted, taata wange mulwadde naye nteerako ku simu yange $20,000 oba 3 nja kuzikubanga omwezi guwedde. So mugezeko okubuildinga abantu abanasobola otubeerawo. Kati gwe imagine abantu abali mu group yange ya WhatsApp tewali member asobola okufuna kizibu ne tutamuwa sente ate teetaaga na kugamba nti ate teekamu amagoba because tumanyi we are teamwork. Okay, so that is one source of engeri gy'osobola okufunamu capital. Tugezeko okubuildinga relationships, strong relationships n'emikwano gyaffe n'abantu abanasobola okuba nga batuyamba nga tetusobola okwetuusaako ekiseera ekyo. Ensonga ey'okubiri, sources ey'okubiri gye tusobola okufunamu capital eyitibwa venture capitalist. Venture capitalist yeno omuntu okubeera nti watandikako business yo oli naavaayo n'akwongeramu ka sente oba n'ogaziwa. Okay, so just an example like nsobola kubeera nga nina omudaala gya chapati. You see this is my chapati. Nina omudaala gwange gwa chapati wano ekata. So banaganda abagala chapati ekata banange mu inbox banange enimba zino zange za kulya. So osobola kubeera olina business yo omudaala gwa chapati, amanda, olina hotel, olina essomero, olina ettaka lyo waligula naye nga saawa ezo tolinakyo busobozi buteekako enkulaakulana. Olina avaayo n'agamba okay ettaka lino nze kandipangise nzimbeko ebizimbe like amasomero oba biki tujja kwebala. Okay, something omuntu okubeera nti aku laying the hand akukwatamu n'akupushinga. That is what we call venture capitalist. Into omuntu ajja n'akwongeramu business yo neba nti boostinga oba oluusi n'ogaziya branches olw'okuba nti business eba efuna naye nga tolina busobozi bugaziya. So omuntu aba agenda kujja asobola okulaba nti business yo agikwongeramu ssente. So that is another source of capital engeri gy'osobola okufunamu ssente. So kiba kirungi ne tutandikako business ne tutalinda nti nja kutandika. Bw'otandikako ojja kufuna omuntu akukwatako akwongeramu capital. So source eyokusatu engeri gye tusobola kufunamu capital, it's called grants. Grants is grants. Grants zino zikola zita. An example, NGOs, charity, osobola okutandikawo charity group no sharinga ojja kufuna abantu basobola okuteekamu akasente nobanga kuyamba abantu ng'ate nawe ofisako akasente ka business. Abantu abagala okutegeera grants bwe zikola, you can go to Google search ojja bajja kuleetera grants how it works. Era bazifunamu batya then ojja kuba oyongera okumanya obuzibu abantu bwe tulina nti ebintu ebimu it sounds new to us. Era ekintu oba tomanyi bwekikola faayo okumanya engeri gye kikolamu, togamba nti tekisoboka because waliwo abantu ababirimu ng'ate era babikozesa okufuna ssente. So faayo okumanya engeri gye kikolamu. Don't say it is not possible. Oba tokimanyi kkiriza nti tokimanyi era omanyisibwe. So nze nkubuliddeko source of income capital engeri gy'osobola kufunamu, it's called grants. An example, NGOs, mulaba abantu abagamba tulina ebibiina biwola abantu ssente, biyamba abantu ssente okwekulaakulanya. So it is also a source of income. So engeri gy'osobola kufunamu capital. Another source of income, source engeri gy'osobola kufunamu capital, it's called crowdfunding. CROWD. Crowdfunding wano oba kitegeeza like omuntu osobola kubeera ne proposal yo nokiselinga someone or nokiselinga to an institution
ne basobola okuba nti bakuteekamu sente. Still osobola okugenda ku Google and search about crowdfunding, engeri gye zikola bajja kuba bakuwa more details. Tufeeyo okumanya ebintu bino engeri gye bikola then engeri gye tusobola kubifunamu. Then another source of engeri gye tusobola kufunamu capital, number 5 eri what we call invoice factoring. Invoice factoring ekola etya? Ye muntu kubeera nti like an example nti masaba I'm a profession oba I'm an electrician oba ndi w'amasanyalaze ndi plumber nenkolera company, then company negamba agenda kunsasula mu myezi 2. So mu myezi 2 nze nsobola kwata invoice yange nenjuwa any money lender oba bank nembagamba nti company eno ngikolere njibanja $2 million naye nze njagala mumpe $1.5 million oba 6, then company genda kuba ebasasula. So omuntu oyo kyakola finding out with the company okumanya kituufu ogibanja oba togibanja. So if they confirm from HR manager, then yena akusasula nalinda company nekola ki nemusasula. So mukwano gwange ampuliriza owuliddemu njogedde ku kigambo nti genda mu banka ofune we sente otandike business, which means bank togikulembeza wabula okkirizibwa okutunda ku bintu byo by'omunju n'otandika business yo. Don't forget to subscribe